ensonga nno Alien zazaakola nnyingi nga nziraba naye nga tetuzoogerako. Katonda asobola okukeera ku makya n'abaweereza omuntu agenda okulolola eggwanga nga Yesu bwe yajja nga temutegedde. Yazaalibwa mu kiraalo. Okitegedde kati nga balaba we yazaalibwa era abaliwo baazalawa abagamba oyo w'omu kiraalo anunulaani omubazzi mwana w'omubazzi abaafuna omukisa okulaba ku Yesu Kristo battamutte lwa nsonga tebaamukiririzaamu kyokka ate ffe abawulira omuwulire eddiini tugikwata bunnadduwa ddala. Kati ye Alien omulenzi oyo omulaba singa music industry twafunamu abayimbi abalina omutima gwa Alien aba bataano music industry teyandifudde era abantu abali mu mbeera y'omukyalo oyo bangi nga Alien ajakeera ku makya nga talina waayisa kigere si lwakuba bakola ku nsonga ezo tebaliiyo lwakuba abantu bakusa mbuto zaabwe era offices nzigule era Alien I respect you my dear brother kubanga you were young boy to me sijja kuyita mutabani wange nalabye chairman nga naye nsaba mukama akuwangaaze nnyo atakuempowering osanga ne president alaba omulimu gw'olina eri eggwanga lido kubanga yanoonyeza abadde bagenda okufa n'abayamba takomye okwo yalabye omukazi omukulu atuuse omuzaala ng'ayinza okugwa eddalo mu lujja lwe n'asitukiramu n'abalenzi bagende boogereko naani era ze vidiyo nagyetegeeza bulungi yamugambye chairman badde njagala tuwogere ekindeese omukyalo n'agamba nti bamugoba kuki ku ttaka ate nga gwe wamusayiningira tunnyonnyolemu buzibu ki ng'omulenzi ow'empisa teyatuuse nti n'amusikansika teyatuuse nti banalagira abalenzi babeeko kye bamukola okugjako ssentebe we yabadde ayagala okumaliramu omusubi ye n'ateekawo embeera eraga ti nze ndi mubbi wa bbaluwa nze nkikwebazanga munnayuganda era pulezidenti Museveni tukulabye ng'ogaba ebifo olina nebyokutte n'owo abantu abatali balamu bulungi nga ffe abalabi bwe tulowooza okusinziira ku bikolwa byabwe twandikusabye Alien Skin omutuweereyo ekifo oba nga minisita w'abaavu eno wansi oba nga omulwanirizi w'eddembe kuba akyalina amaanyi agatuuka ku buli muki muntu ate nga n'embeera ya wansi eno agimanyi buki butereevu agimanyi bulungi. Nze ng'omu ku bannayuganda nsabye osanga n'abalala bannaneegattako eddoboozi eyo ne limukola ki limutuukako kuba tulondedde bangi be tutakusabye pulezidenti nga bwe balonda bo batusindika eno banyigiriza abantu nga beeyambisa linnya lyo n'amaanyi gaba wakola ki olonzi ba RDCs bangi abatayambye bantu. Kyenkakasa nti ye ssentebe w'ezzana n'ebiriraana egiriraanyeewaawo yasuze tafunye ku mpeke ya tulo yabadde bw'ezzana bambi sayidi zaawo zzana kyonna ekyaguddewo n'ekyamutuusiddwako mu Luganda kye bayita ekiboota eky'entiisa teyafunye ku mpeke ya tulo. Walabye ensonga ezaagenze mu maaso Nnaalongo omwana wa Fangoni ayina ejje naye kye nalabye Uganda yeetaagamu abafuzi abalina omutima gwa Alien Skin si mu ndongo naye twalibaddeko n'abafuzi abafaananya omutima nga Alien Skin gwalina omwana oyo Alien n'obuvumu era bwe ndabye enkyambalo kino endabye empaleyo jukira ye yabadde ayambadde jacket combat waggulu wansi nga simpa nenga singa n'empale wagimuwadde oba tembanga mwaliko ababiri buli omu n'ayawuza ne mutema kiwatu. Omwana oyo Alien yawasa dda naye oba simanyi wa yawasa baba teyawasa wooli wano oli mulyaye mbuuziza bubuuza oyagala afuna ebizibu mbadde njagala kukwata ku bawala bange muweeyo omwamuwase naye simanyi oba abaana banakkiriza ekyo tekijja kukola bannaye mugyebale tuli ku Viki exclusive subscribing liking video etuuka mankwayagala ogiraba n'okugiwuliriza nti ne Nnaalongo kitone nampijja mukomusajja owa new shape ayina ne hips ennaku ziri situmanyi oba tezaaliko oba naawe oli tiimu nyambala bubina byebyo nno kati naye nesi nebaza mukama nti abantu bandabidde ebbanga nga n'abalowooza okukola akabina tebannakakola naye walabye ensonga nazirabye kyekyasinza okwewuunyisa mu nsonga ensonga nno Alien zazaakola nnyingi nga nziraba naye nga tetuzoogerako. Katonda asobola okukeera ku makya n'abaweereza omuntu agenda okulolola eggwanga nga Yesu bwe yajja nga temutegedde. Yazaalibwa mu kiraalo.
okitegedde kati nga balaba we yazaalibwa era abaliwo baazalawa abagamba oyo w'omukiraalo anunulaani omubazi era kikwewuunyisa abaafuna omukisa okulaba ku Yesu Kristo battamutte lwa nsonga tebamukkiririzaamu kyokka ate ffe abawulira omuwulire eddiini tugikwata bunaddwa ddala kati ye alien omulenzi oyo omulaba singa music industry twafunamu abayimbi abalina omutima gwa alien aba bataano music industry teyandifudde kuba buli eyajjanga abadde nga alwana kubeerawo nga ye w'amaanyi kuyimirira ku bigere abayimbi abalina omutima omulungi nze mu bempangadde nabo mmanyiyo babiri Kikoofira ne Kiweewa kuba Kiweewa yaleeta abayimbi abawala yaleeta Abudumulasi musajja nga abafoomingawo abatabaddeewo yabeezimbira yes kakati alien oyo singa ne mubayimba oyo music bwatyo nga tulinayo abantu aba nga bola abasajja ba Eagles nga Minsa Kibwe yakola nga alina be yaleeta otegedde kati ne Muzese batalina be yakola ki be yakwatako kati singa ne mweno kategole eya bababa nga tulinayo bameka bataano abayimirirawo bannaabwe nga alien bola bakikola music industry teyandivuddewo yalumbye ssentebe w'ezzana ku nsonga zattako omukyala yazzaawo n'amukaabira ssentebe yamulumbye kansooke mwebaze ku bino byakoze nga ndyoke ngende wa ssentebe alien anoonyeza abayimbi bonna abaaliko ab'amaanyi ne bagwa n'abawa chance ey'okubiri okudda eri eggwanga nga bajja ku maanyi ge abaaliko ab'amaanyi naye era bw'amala obbaleetera tebadda lwaki tebadda ti emize egyabasuula luli nga alien tannayimba tegivangawo otegedde kyentegeeza Viki mu nsi abayimbi abo bonna bonna ekyabalemu okukuliyetingawo kuwa bannaabwe mukono bayimuke ontegedde kati naye bamuwa omukono abenga ayimuka biri ebibi Mukama bye yanyiigira bibasigalako tebabyenenya tebafuna mutima gwona abawadde muki mukono Mukama n'agamba ekitegeeza n'omukono bagukuwadde era okyali mubi n'addayo wansi otegedde naye ye ng'omuyambi Viki omuntu okukuyamba nga Kikoofira ne Kiweewa banyamba nakati si be bandabirira otambuza bulamu bwo ontegedde olwo tubanga abagamba nti omuntu gwakuyambako alina okuyamba mpaka lwofa nedda omuntu akukwatako bw'ofuna amagulu weeyamba okutambula so si kutuula bakukolerere era abantu bamala obbawo omukono ng'ate batandika okuleetekawo ebibozibozi ebitagatta buki owulira emboozi Kireva ze yayogera mpulira naye nga yali amaze ebbanga nga n'abantu bamwerabira so si lwakuba ayimba bubi kitegeeza alina we yakolera ensobi ezo emabega n'azizza mu by'obuliwo nnyo olaba Dr. Proper yali omusama w'e Kampala tewafuna ku chance kulaba ku Dr. Proper kirabika nga waliwo we namusanga ng'era ali bulala nyabo namusangako ng'ali bulala anti oyo omulenzi yali mulalamu ng'ayogera arrogantire teyeeguya ng'abantu abalaba ng'ebiwuka bakomezaawo ka video ke aka toilet abamuwagidde okumala ebbanga ontegedde nga tafaayo ku kikyayogedde n'agamba ye musama waawa do you know that word means oba nkoko empanga olw'okuba abantu abeeru balwawo okulaga ennaku balina manyi nti abantu abasinga balowooza buli muntu mweru aba bulungi kyobula abaddugavu balwana nnyo okweyerusa balowoozesa abalala nti bali buki bali bulungi kubanga kale enjeru yalinamu akatiibwa olwaleero bw'abanga Dr. Proper bwatyo bw'ali wamulabye ng'agenze wa alien namulabye nga gwe bayamba naye ng'ate amaanyi gayogeza asinga amuyamba simanyi banaawe wakirabye saaluddeko nnyo ku live yaabwe ife twabaddeko nnyo kati ensonga kimujja kutandika okugamba nti alien bayamba tebakola ki tebamala ne baddamu ne bayimirira ekyo ekyabajja ku nsi olaba Ronald Mayinja omulaba alina nnaku ki yadda abantu n'abafuna mu bungi ddala yebeera ne alien we ne banyumya kuba Mayinja yali w'amaanyi nnyo era ekyamujja ku maapu byali bya bufuzi
so si mitima gyaffe bitizi ku bantu bano abalala betukolagana nabo era kyangu nnyo mayinja okubeera ow'amaanyi nga bw'omulaba olwaleero naye buli yagwa mu music industry ng'agudde lwa kujoga abawagizi be ng'agudde lwa mutima mubi Alien ne bwamuwa omukono kyangu okuddamu n'akola ki n'agwa kuba bwe baba muwa omukono omutima gw'omubi tagulekaayo ajja naki ajja nagwo ziranulidde live eyo neneewoonya nalabye omukazi ng'akaaba ne bakyababba ettaka temusooka kupimapima mu baani be mubba bamugagga munno ggwe asobola era omukazi oyo okwalirizibwa kujja wa Alien yamaze kulaba Alien bantu bano bazaakola ki akwatako bazaabeererawo era mulenzi gwe nkwebazaamu ak'enjawulo maani oli wa ddala bayimbi banno basaanyangawo be basanzeewo bo bayimirirewo atya bokka era abo abatono abakikozesa Mukama akibaweemu obuki obulungi nayo Alien mulala anti n'abakikoze balwanye kuleeta batabaddeewo teri asitula babaddewo naye ekikolwa kye yakozesa akyagadde okusombera chairman Kibooko tebaamukubye ate baamubye naye badde bamusuubiza nti poloti bwe bali 5/5 emiggo chairman afuna 5/5 twetaagayo mu gavumenti eno baneenajja era ngenda saba President Museveni oba Alien amuwagira oba tamuwagira alondeyo ku bantu abakolera abantu ba wansi abawo obuyinza obwo si bonna akeere ku makya nga bwe yalowooza ku bantu ba ghetto abantu ba ghetto simanyi abantu be yabalondera bakoledde bye baagala kubanga simanyi ontegedde nitwetagayo omuntu asobola okuteeka ebintu mu nkola nga ne wazze bamutya bagamba yeeye bagamba eggaali ejja kusalako wano bonaabo by'ettaka ly'abatuuze kijja kuba kiki kirala twetagayo omuntu nga Alien president amu empowering ng'ekintu kyakola akikolera mu mateeka nga si bino ebyekiyaayi awo yagenze ng'omunnayuganda agenza okumenya etteeka no as a citizen concerned kwagala nti okukutiisatiisa chairman ogw'omusango nagwo mu Uganda yes nze Vicky nsobola lwaki abakuba recording omuntu ng'atulugunya omulala natabako kyakola munyiigira mu Uganda nze nga as a citizen sobola ogenda nenkuwaabira nga citizen concerned akwatiddwa gundi atulugunya omuntu okitegedde era ne bakuvunaana tewali teeka linyimiriza ng'omunnayuganda okulaba omuntu akola ekibi mu nsi yange notakyogera kati Alien engenda gye yagenze okwogera ne chairman yagenze nga munnayuganda ng'ajjudde n'ekibooko bw'atyo talina gwe yakubye naye yabadde ajjudde yagenze ng'omunnayuganda akwatiddwako ku munnayuganda abbibwa akake akatono ate nga chairman wooli wekobaana n'oli abbona atalina ki ate nga ntwala omukisa okutegeeza abannayuganda nti ebintu eyo mu Uganda bye bisinga obungi abantu babajoga lwakuba talina muntu aw'amaanyi amuyamba abantu bangi baggiddwako ebyabwe olw'okubula bwe bakubira enki enduulu era nkusuubiza lunaku lugenda kukya nga Alien afulume ebweru nga Uganda yonna ejjudde awo lwaki nti abantu abali mu mawoofiisi abasinga abamu bakola abalala bakwatagana nabalina kutwala kaki kutwala kamunaku kutwala kasente kyovola mukazi yakugambye yagende wa chairman namusindike wa RDC meeting tetulanga mpaka olwaleero nagenda ne Buganda Land Board okitegedde kitegeeza olw'okuba munaku bano abantu abawuliziganya eno chaini y'obukulembeze yangu otambula chairman wakubira RDC akwatirawo RDC ne nakubira amusingako gwe Vicky osobola okukubira omwezi kuba bali bonna bwe bagabana omuki omunyago omugaati era abantu abali mu mbeera y'omukyalo oyo bangi nga Alien ajakera ku makya nga talina waayisa kigere si lwakuba bakola ku nsonga ezo tebaliiyo lwakuba abantu bakusa mbuto zaabwe era offices nzigule era Alien I respect you my dear brother kubanga you were young boy to me sijja kuyita mutabani wange nalabye chairman nga naye nsaba Mukama akuwangaaze nnyo atakuempowering osanga ne pulesa nalaba omulimu gw'olina eri eggwanga lido kubanga yanoonyeza abadde bagenda okufa n'abayamba takomye okwo yalabye omukazi omukulu atuuse omuzaala ng'ayinza okugwa eddalu mu lujja lwe n'asitukiramu n'abalenzi bagende boogereko naani era ze vidiyo nagyetegeeza bulungi yamugambye chairman badde njagala tuwogere ekindeese omukyalo n'agamba nti bamugoba kuki ku ttaka ate nga gwe wamusayiningira tunnyonnyolemu buzibu ki
ng'omulenzi ow'empisa teyatuuse nti n'amusikansika teyatuuse nti banalagira abalenzi babeeko kye bamukola okuggyako ssentebe we yabadde ayagala okumaliramu omusubi ye n'ateekawo embeera eraga ti nze ndi mubbi wa bbaluwa nejjambiya ye okitegedde ng'abuzaabuza tayagala kunnyonnyola ate tugende enyama ya Buganda gye yabadde agenda ntema mbaka abantu kye mbategeeza nti abantu President ebintu nanze kuba abantu abamuli okumpi tebabimulaga ebintu abannayuganda abanyigirizibwa ku bintu by'amataka bwe tebatuusa ddoboozi eri naye lumu mugenda kera ku makyanga ekyalo kyekozeemu omulimo ng'abantu batulugunyiziddwa bakoye kubanga abachairman abasinga ku 10 kuliko 5 abadisaidinga n'abatuuze abasinga beekobaana nababba baki nababba batuuze abantu bajja kwekolamu omulimo poliisi egenda okutuuka nga kyawedde nga kyebakoze tekyegombeka kukola naye ng'omuntu oyo oluusi gwe basayina omukazi alina abaana abadde n'obuvunaanyizibwa nga tusaba bannaye abantu muwulirize abantu ku byabwe nze gira muganda wange awo ekibuye bamuyita kadogo wa bigibba yagula pooti awo ekibuye naye essaawa zino waliwo omugagga yajja n'ekyapa atambudde amakooti gonna agamazeewo naye omuntu akolera ku pooti ye gye yagula tasasula adde nusu 10 mufunze yagula mpewo kyengezako okutegeeza okitegedde kati abantu bajja kubeera bangi bwe bati nga banyigirizibwa beekyawe beekolemu omulimo kuba woofiisi weeziri amapoliisi weegali bagenzeeyo olw'okuba oli omugagga abeeraze n'ekyapa aliisa poliisi n'ebachairman n'abo abakwatibwako gwe lwosigala mu bbanga bw'oti era ndi mweraliikirivu ali ayinza okutufuna obuzibu kubanga abo abantu abatuukibwako ababba sente z'abanaku kide ekikolwa tebasobola kisanyukira ekya alien oyamba omunnayuganda osingaza ekintu kye kuba omukazi bambi yatidde n'okutengagamba nti bayinza n'okumpamba ne bansayiningisa okitegedde nze nkikwebazanga munnayuganda era President Museveni tukulabye ng'ogaba ebifo olina ne byokutte n'owa abantu abatali balamu bulungi nga fe abalabi bwe tulowooza okusinziira ku bikolwa byabwe twandikusabye alien skin omutuweereyo ekifo oba nga minisita w'abaavu eno wansi oba ng'omulwanirizi w'eddembe kuba akyalina amaanyi agatuka ku buli muki muntu ate nga n'embeera ya wansi eno agimanyi buki butereevu agimanyi bulungi nze ng'omu ku bannayuganda nsabye osanga n'abalala bannaneegattako eddoboozi eyo ne limukola ki nelimutuukako kuba tulondedde bangi betutakusabye pulezidenti nga bwe balonda bwe batusindikeyo ne banyigiriza abantu nga beeyambisa linnya lyo n'amaanyi gaba wakola ki olonzi ba RDCs bangi abatayambye bantu nga gwe beerondedde ali ne bamuwa obwa RDC baaba ekyo ekitundu kyonna kye baba bamusindiseemu waliwo ebiba bigenda okukyukakyuka mu munambiro olonze ba advisor bangi wiiki emu bweti mu ofiisi ebintu nga 10 bisobola okudda gye biino bangi ba advisor president balonze nga tebayambye bannayuganda okujjako batulugunya aba advisor tebayamba bannayuganda balina kuyamba president anti kati mbadde nja kukyaba president ekyo kankiyise wano ba advisor bwe twatukusaba amalo balonda abakumbira nnyo mu state house ate abalina okujja ku ground eno balina kwetegereza bazzeeyo report bamuli advising anti ate bwe amalo balonda ate bajja eno ne batulugunya abanaku gyatatuuka ebyo byabwe be bakola on their own risk anti beeyambisa amaanyi gaali kati tugenda kumusaba abamu bw'abalonda asooka abeereko nabo emyezi ng'emeka amalozeewa state house ngazi amala okwetegereza ebikolwa byabwe nedda kaakati kyesasanyukidde mu nsonga eno kutaayiza baana ba Fangoni kutaayiza chairman ng'aganye otuula mu mmotoka abaana ba Fangoni tebaataayiza anti muzeeyi abadde aja atogeza n'osala dda wali anti muzeeyi omuntu kitegeeza nti chairman baamukutte mavumbavumba omuntu bw'ajja mu mirembe mwogere n'ogaana bw'oteekawo embeera y'okudduka oba okkaatiriza nti nze ndi mubbi mbadde njagala ku lwaki tebaamulese n'adduka n'ayitamu lwaki adduka nga twaze kwogera nawe mu mirembe atalina musango lwaki odduka anti ng'alina byamaliriza ye muzeeyi adde agamba waliwo ennyama ya Buganda gy'alina ottema akagirya wamma alien okolanga bw'otyo n'abalala alien yatanaba kutuuka mutegere nti ekibabbisa buntu bulamu abantu bakuba omulanga n'olabanga abapoliisi baganye RDC aganye mbasuubiza nti abannayuganda lemu bagenda kwekolamu omulimu aga amawulire pulezidenti ajja kugalaba kubanga kati gano ag'emirembe tegamutuukako yatuuse n'ogamba omukazi nga tebannasimbula ku Fangoni agamba
toyina de jambia ya mitwale ebiri abatema bateme nenga ono bamuwa obwala disi mu no yabadde asaagalwa nsonga akimanyi nti omukazi oyo talina maanyi nti kingamba nti first week ye mu office nga ye RCC w'ekitundu aish era ensonga ziba ziri mu nteeko president tumusaba abantu nga alien obawa obukuumi ate obawa empowering bayamba abanaku kuba abasinga b'osindika oyamba abanaku ate babba baki babbe kati nze ne bampaamu obwala disi week emu bweti nsaba ey'okubiri designinge kubanga ekisooka mba nfunyemu buli kyenjagala ndowooza oyira enjaga nga sikubba watayo nze ebigambo byange ebisembayo byange mbyogedde buki bulungi era nze alien mwebaza buki okuyamba omukazi omunaku oyo tulibeera likirivu nti abanaku bangi bajja kweyiweewuwe naye akigumire tumanyi waana abasuza kuba lumu nti ajja kugoloka nga fangoni ejjudde bamugaye nti kati olabyeko abamale abajje ntya asina nagaseka kakati ate n'abanaku bategedde nti bwekuba omulanga mu fangoni bakuyamba mangu kale Uganda ekwewunyisa omuntu nga alien omutuuze obutuuze asobola okudduukirira ababbibwa nga waliwo ofiisi ezikola ku nsonga zino sayamba abantu kyekikwewunyisa nga poliisi nzigule bulungi naye ng'omuntu amaze okukonfaminga nti abantu abo tebagenda mukolaki tebagenda muyamba kubanga eyanguwa okukwatagana n'ali ku saidi yaabwe gwe balaba nti alina kyasobola obbawa bo ne balya watana kyosobola kufuna kyokubogobwa ku nnyumba yo kale byebyo netemujuza nnyo kifo kya musajja nga munonya mwekanya muddukire ku poliisi emisango gibeero ate togendanga wantu kunona buyambi bwa kibuli nga tosoose kugenda ku poliisi kwekubira nduulu soka oyite mu mitendera emituufu gimale kulema olyoka okole ki odduke eno gwe gyolowooza nti ebyalo bisobola okuggwa n'akaki n'akabuli otherwise singa nalina amuwalanidde ebbanga eddene asobola okukeera ku mulyango gwa fangoni ffe twagala kumanya ffe katusabire alien saala tumuteeke mu saala zaffe mukama amuwa obuki obulamu ekirala nga 22 ogw'omukaaga tugenda kubeera kwaniro waabwe bulenga basingo mazers mbayita abasaba bagaba basalizi mwenna mujje kojja Shimbo wagenda kubaawo yatuyambye ku musomo ogwo okulaba nga basingo mazers tufuna abantu abawa basalizi kale abantu abalina obuze bw'enjawulo tusobola bategeerera awamu n'abana abayamba tulaba bwe tujja bakola ki obayambamu kuyingira omutwalo gumu gwokka nga weewandiisa abaana tujja nga muwulikayo n'ennamba z'essimu nga mmeka nga 22 ogw'omukaaga luddawa aniruwi ebulenga bulenga tukatwanjala tukakuwe mu ngeri ya enkuuka akalango k'enkuuka kakube obulango kakube nze ninda katadi ya siri wa bulango kale mubeere bulungi mweraba